tuletera katondo kwejusa mwe abono nyi muchoke mwene nye bali amatabaka bazikirizo luno muliro kweguliako omuntu yareka obutonde bwe natandika okufaana n'ensolo nakola ebikolwa ebitasaana ebinyiza katonda omulamu mwe abononyi mukyuke mwenenye bali amatabaka bazikiriza luno muliro gweguliako ebikolwa byammwe ebitasaana bituuse wa katonda mu ggulu era ky'ova ba ensi yaffe yonna efuuse ekitagasa mwe abononyi mukyuke mwenenye bali amatabaga bazikiriza nate tulina omukisa okubanga tulina omutume era omubulizi w'enjiri Christopher Beswell Kaswabuli eyaweebwa enjiri eno mwaka 1965 kati gy'emyaka 5 kasooka ayitibwa. Ekigambo kye yaweebwa kiyunga omuntu ne Katonda, omuntu n'omuntu. Nze kyanunula okunzija mu madiini, mu mawanga, mu bika, mu nnimi, kakati ndi mwana wa Katonda. Ekyo kye nafuna nange nkibaagaliza, mukiwulirize n'obwegendereza, mukitegeere, mukikkirize. Kwaniriza omutume eri abantu abatulaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu Masiya. Nsanyuse nnyo kati olunaku lwaleero okulaba nti ndi wano mu studio wa ku TV yafunganze nnyo. Mukama mpadde omukisa okuba omulamu naawe n'owa omulamu gwe oli mulamu akutegekedde ekigambo kyengeri okwogera. Nze ndi mulamu olwokubanga ntuma ndeete ekigambo kyo, ekigambo kyo gy'oli, tulyoke tubeere ffenna baaluganda tusikire obulamu obutagwa, teri kirala. Oli ensonga eyo, kale bannanga baagalwa, nateeza enzuuno muwulizi w'enjiri ya Yesu Masiya era nga lumuwulidde omwana wange Mayanja bw'agambye, nagiweebwa mu mwaka 1965 nga mmaze okulokolebwa mu mwaka 63 ne nfumbira mu 64 65 ne mpitibwa Mukama Katonda wange. Okuva wano okusaka kati bannange ntawaanyira enjiri eno nnyo mu mawanga agatali gamu, ku ttaka, ku nnyanja ne mu bbanga. Kyokka nga sinoonyayo gyengeera, sinoonyayo bintu byayo. Wano lulu eba mmanja nga Pawulo yagamba nti ammanja. Nze mmanjibwa kuba nze nnina ekyabwe. Bwe tuba nna kyange, omuntu talina kyange n'akatono. Omuntu talina kyange. Kale obanga nze nnina ekikyo kye kintawaanyiza emyaka 5 gano guna 5 mugumu. Abaagala beetuuseeko bingi nnyo mu zi gavumenti ezitali zimu. Yako gavumenti eno bannange nga byalina amaanyi ag'okusiba ttaapu y'omusaayi mu 1996 omusaayi n'asiba omusaayi n'ekwa n'awa abantu emirembe gye tulimu kati gye tuyagalyamu. Bannange nze musiima olw'ekyo era nsaba Mukama amuwangaze okutuusa wali agala akome. Ku lunaku lwaleero ekyenjagala okwogerako by'ebitundu ebisatu. Oba owandiika wansi awo wandiika ebitundu ebisatu ebyasooka byamala naye tebyatuukirizibwa. Mukama agenda kutuukiriza ekitundu ekyokusatu ffe mwe tuli by'ebiruwa. Pawulo yayogera nnyo ku bintu bingi. Kati ye Pawulo yayogera ku nnyiri ng'ali mu nnyiri ye, yagamba bw'ati, enjiri saagiweebwa muntu wabula Katonda wange, yandaba nga nkyali
kumira kunsi nantegekere njiri eno ndoke njibulire nga mbama wanga ogene nange kakati uliya chenino kuogera kolero mbadde njogera nyo kunkomerero naye kakati nenda kuogera kubiseera ate ebisatu enkomerero nyogedde nti ziri satu enkomerero nyogedde mirundi mingi emabega eyo enkomerero yasooka ya nguni nuwa niyokubi ya luti kachate neno yetuli kulanga kakati kwa gami nti nga wichani kuruli bari baya nga mbuna bibiri kwa nakati kuzimba kuwani ya mataka kukola chima dini ya gawi nge kufanku na wensi yena alimusi muno na ina yu biteke duwe mkomelelo nga tina wakutuka na gama mkamafu ya gamba unakuli unalina mwenti neji eno eni ule msizo mwenye kubomu jonga mawanga gwe kubomu juli wa mzani mvuma kukwaya kwa msango neda chukina teleke wa wana bafu manga inye ya munga bi wana batu wala anga uli wantu wanaona makomela na uli wantu wana batu anganga bafu nanya linya mzo mvuna na linya chonye chumvuna na chiala kwa sina chichoche ntute ichovu ntu mwensi na yeni nkula gechitufu ngatewa limi la mochini wakoli mili wa mwichu chikole medimu angosi msango gwange atini mvuma tolime msango jendi hapana mkama ya bimanyo kani tutani kila umunange mkama chavaga hinenji eno make sulemu olinyo lusoka mhm ukusoka kwenjiri ya Isa Masia omwana wa Katonda unyalie tandika chechamu ni chakunsi injili cheche chigambo cha kitabu ngamu waulira kulubile bile waliwo chigambo chigambo naba wali Katonda chigambo naba Katonda ebintu byona byakolebwa ku boyo ayiti wa chigambo uli sonde chigambo cha Katonda tofuna bantu gwe ogorere kitabu chigambo cha Katonda note kama bantu ekintu kitabu diri Katonda oli no musango oni nuru sangu banyi bali ogera tifutu wako na ngabia magantu gamba ngabantu wakukubile mpi nduru bakube nduru bakube mpi ne zaatike ngaradu nyele kwa hili uweza kuna kuhumi sangu tata wangi mkama mwenye kutuma atyo okake sangu mkama faisa masia ya kutuma echo kawe banga si mkama fu ya kutuma oina gulodari ogena mu na hizi nye ngeenda mu ya Katonda hili waguru wafwe ninsi ninyanja ya tonde guru ninsi ninyanja uli nsongeyo waguru muguru yoyo tefanga yu mtumu wa malaika ya jomu ya lete rinya ya mimu wati ni rinya limu uli nsongeyo ya rinya Isa tili ya limu bantu ya bantu nyozo tege mgano wange nchai wani ya rinya ilu ndi kulage ndi kubikulile onyokoje tutamuwe ugeni ngonji nga tuge na mga kabaka wa Katonda yeriye yoka yekubo kugamba kigambe oyo mukama foyo kye kigambo mukama yakiyisa mu mukazi atamanyi musajja kubanga lwaki buli musajja ensigo ye yali nkoli nire okuva kuli nti ese kuli nivwa ku lulwo mukama kyavaleeta naleeta omuwala atamanyi musajja akana kwa akali eyo nagamba nti mwinange malaika twali mubaka bwange eyo muwala oyo nizogena nange kwa mbaka bwange iyo muwalo uyo yaweta ma gundi luka ngwa kuma umangu luka tutani solugendo luka esula emu nini yabili mukaga agamba bwati umwezo gwo mukaga damu umwezo gwo mukaga nyawe nakinyonyera ko mase yo damu ogene maso umwezo gwo mukaga malaika Gabudieri natumwa Katonda mu kibuga kye Galilaya erinya lyacho Nazareth eryo muwala atamanyi musajja yali ayogerezebwa omusajja erinya lya Yusufu owo mu nyumba ya Daudi na erinya lya muwala Mariamu awo nayingira omumwe nagamba nti mirembe gwe aweredde nye kisa ako kasi so kuyimya kwati yawo nayingira omumwe yalina amakaga ge emirembe egyo omuwala gyatuusanga ekisa ekyokufumbirwa baba nga amuwe enyumba eyiye nti eyo enyumba ya mwana mwebalimeja agenda afumbirwe nayingira omumwe sagamba nti kisenge kye nga kiri ku nyumba ya kitaawe nayingira omumwe enyumba twagituukamu n'ekitiibwa we kiri ero luno nzogena nange
Ngena maso. Awunai ingire omumwe. Na agama anti mirembe gwe. Awele donye chisa. Mukama ali nawe. Ulira. Na iye ne ilalikira ekigambecho. Na rooza. Okula musoko kwekuli. Ulira. Au malaika na muga ni totia Mariamu. Wango olabye ekisa eri Katonda. Era laba. Oliba olubuto. Olizaala omwana ow'obulenzi. Olukakati ali kukankana. Era laba. Oliba olubuto. Olizaala omwana ow'obulenzi. Alimutuuma erinnya Yisa. Wabula mu laba Mariamu kakati kyali. Omusajja ayimidde ku ye. Ali kwogera naye mu nju ye. Simuli ogera nange. Soma. Oyo aliba mukulu. Aliitibwa mwana w'oyo. Ali waguru. Wewe dini ya baganda wangu baga manti kari untazala. Habu namu nechukubili yu. Hati na yugo batu undazala. Oya aliba mkuru. Alituwa mwana woyo. Ali waguru enyo. Ani ali waguru. Mbuza ali waguru yani. Aha. Elamu kama Katonda. Alimu wentebe ya Daudi jajawe. Ya. Elana afuga ange nyumba ya Yakobo. Emirembe na emirembe. Afunda ku Ibrahimu. Aze kuya. Daudi. Aze ku Dawidi. Katufuwa ku Ibrahimu. Yakobo. Kakati mkwani. Oya aliba mkuru. Mm-hmm. Alituwa mwana woyo. Ali waguru enyo. Yena masa. Elamu kama Katonda. Alimu wentewe ya Dawidi jajawe. Dawidi. Elana afuga ange nyumba ya Yakobo. Emirembe na emirembe. Umuafa Dawidi. So wakabakabwe. Tebuli guwao. Wakabakabwe tebuli guwao. Oizo kuna kakabaka ataguwao. Kusikunu. Wandabila wachitani nyo, wandafana natia, wandakona natia, wandafuge nsibu vivanyo, wandajifula abandu, ya bawa kufuwao. Na yu na gambi, waka waka wote mugena kufuwao. Gena mumasu. Au Mariamu na agamba malaikanti, chidi bachitiecho, kubanga simanyi musaji. Kubangi, simanyi musaji. Kubanga ya chimanyi niti, awatani musaji ya sinza kuzala mwana. Ne malaika na damu na mugamba anti. Atia. Omoyo mutukuvu ali kujira. Na amanyi goya ali waguru enyo. Ali waguru enyo. Amanyi goya omutonzi. Olukakati Katonda. Ngate kateko kutono mtu. Owokusatu. Owokubili bi Adamu. Owokubili Ekawa. Yafuwa mu Adamu. Kati ali ito unu. Agenda kuva mu Mariamu. Mtu wakusatu oyo. Nuzugenda nangi. Soma. Ne malaika na Adamu na mugamba anti. Atia. Omoyo mutukuvu ali kujira. Na amanyi goya ali waguru enyo. Ali kusikiriza. Sinu gina nangi. Ereche chiriza alibwa. Kechiriva chitibwe chitukuvu. Echikuni ya yoshi. Omwana wakatonda. Mwana wakatonda. Nyozoma nangi mungu ya chenye gira nzi. Nisoma Bible. Yange ya Isa Masiya. Jina wewe wange chinamo. Oloku sonoguru unji. Mumaka lukumu mwenda. Ana musamvu. Ngateni chani kia na Buganda. Hiyo. Ya kubitegezo kuda. Ulala. Mungu na maso. Laba. Elizabeth Muganda wo. Era yali lubuto lwa mwana wa bulenzi. Mukadde bwe. Guno gwe mwezi gwe. Ogwo mukaga. Yayiti wango mugumba. Yungu ya kumukaga guli. Ogu sose. Nuzo gwe nangi. Asatu musamu. Kubanga tewali kigambe chiferi Katonda. Chirulua manji. Soma. Mariamu na gamba anti. Laba. Nze ndi muzana wa Mukama. Kibe kunze nga bw'ogambye. Au malaika na abajali. Omugwe dogu mutumiza. Nade yu muguru. Ekintu ekyava muguru ki. Ukiri nyutya. Muteka wenga mwe. Nimiroka mubisinza nga bw'omwagala. Musinze. Mwewe bitibwa. Bwe ina abantu bakulabe. Mwambale. Mwewe munange. Ewaka mwetibiriyo. Ukumanya mwetibiriyo. Ensoi menyinyi. Mwini uka mwini tibiambala nga kogoyi. Okujako mtu ya tuni wa mungi ya Katonda chifanaji. Ulia. Ya kezo kukwete kako mwini. Ya ayambali ngewe zizi kuliwe. Teza sora. Kutusa mkama mwini na mwambaza amaliba. Mama ni mwake jenka ndao. Mkaba inadiba. Mkaza inadiba ni umami inadiba. Simu yu gana nangu yu benjo gina koo. Malaika nadai mugulu. Ulia. Chiwe di. Chimulese. Umwezi kwa mkaga chiechi. Elizabeth, muganda wa Mariamu, ni mkuru we. Bari bagumba ni mwami we. Ngabu ito kwa tegeza ulijonti. Katona mtu wanakosu mwene mbogo. Enyake minje mbanze jampa de. Wanakosa watu. Havamu magumba gano. Magumba
abavu abatali bagagga banako nyiba nakunaku ahamu mukama marunda omuntu nane tansigwe ye neva mugume eteri omwami neye eteri omukyala najja kunsi omuntu yazaliwa mukubona abona nemukulaba naku nze kasuwabuli njimanyi mwenazaliwa simuli ogeni nangu mpuliza uli yesu ngeyo batija kuwa magumba mbavu singangu ulaba Isaka mbe misali ya ina mwani umurubuto ya Isaka ya ina wakubiri mkundi ana kana ya ina mwani umuyeka mwuzukena nange kamu yu ya ina Samueli yeka nabiru ya soka miuganda mwisraili mwuzukena nange mwuzukena chinamba kakati sutu sekweza beti ya ya kadivamu itanga mugumba kakati taba malaika ya leta ya mukama ya mungu mvuto nazala yokana ni mtu manirinya omubatiza kino yiso kalanga naba tubabatiza ngas yokana batabazi batabatiza abantu bateka ebidiba ngebyenyanja babiteka makunano ganga anti gaba manene nyo eh yokala suyu mu abantu nga bagala ngabula bo mtu basuli ntenge gendo kunaba mu kiriba majinaze nkwa nafunira mweri ngabula bente Iwewe na mnangi, oyongedeko, osazeko, muganda wangu, kore chika, katunye chatala gira, muganda wangi, mwema, olumecho, baliku kwa kuku, bakutese mwecho, mkwe gaili chidu kama angu. Yangu kuma angu, mwemiri tumunaba, mkama alinze gwe, osanga, yankuwe ni uke tuke. Ongudia? Kakati, abagalwa, azali dua, yani, agambe nti olumutuma erinyere Isa nyozokina nange tusome mangu Matayo esura mu enyiri kumi na munana omwana sesemula tugende agambe atya mu kumi na munana n'okuzaalibwa kwa Isa Masiya kwali bwe kutyo kutya Mariamu nyina abo yalinga akyayogerezebwa Yusufu. Olaba. Baalinga tabanna bakufumbiriganwa. Nalabikanga ali lubuto olw'omwoyo mutukufu. Eyamulaba okusooka yaani. Yebba. Kanwange. Omukazi gwemba denjagala. Nga ndabye. Omukazi gwemba denjagala n'ebintu biwedde. Maama omukazi ndabye ali lubuto. Kati nkoze ki? Wakati mu birowoozo ebingi ennyo. Wakati Yusufu teyebaka. Au chari kimasi mumateka gegwangeli chari chetagisa Yusufu agenda wawe ategeza abakuru wanga abakuru bagenda balabo muwalo bamulete mu bantu bamufune ebere mu kibuga bagenda bamutire iyo kubanga akoze ebyobusirusiru mu kibuga oba mu nsi eyo wabuli Yesu ngeyo niyo bila kakati kanwe cha yoga na Yusufu kadi mwaka antu wako kaba nyigizi Matayo 18 soma n'okuzaliwa kwa Isa Masiya kwali bwe kutyo Mariamu nyina nga akyayogereza bwa Yusufu bali nga tebanna bakufumbiriganwa n'alabika nga ali lubuto olw'omwoyo mutukuvu. Owulira eyamulaba ye Yusufu awo Yusufu bawe kubanga yali muntu mutuukirivu n'atayagala kumukwasa nsonyi kyali kyetagisa amuleete bamuteeke mu lwatu bamufuni ebweni bagende bamute naye owulira awo Yusufu bawe kubanga yali muntu mutuukirivu n'atayagala kumukwasa nsonyi yali alowooza bw'atyo yali alowooza okumulekayo kyama laba bwe yali alowooza bw'atyo malayika wa Mukama n'ajja gy'ali mu kirooto n'amugamba nti Yusufu omwana wa Dawudi totya kutwala Maryamu mukazi wo kubanga olubuto lwe lwa Mwoyo Mutukuvu naye alizaala omwana wa bulenzi Nawe oli mutuma erinnya lye. Yisa. Kubanga ye yalirokola abantu be mu bibi byabwe. Obuli ensonga eyo. Muzogera nange. Abaga mu bibi gwenjogera ko Isa Masiya yaani. Muyombye. Kadini kapya mu nsi. Ni mutamanya nti amadini gaba wadula. Wakati mu kizikiza. Ng'abatume boweddewo nibonna abaaliwo mirembe gino omulembe guno gweyo nga kugira ejasuka abatanganya mukama waffe Isa Masiya
Omulokozi atumula nituva mu bibye ebyo awatali mutawana gwa kukiza bukiza kyekyokka kiriza owulira ensonga eyo kukiza bukiza kyokka nga ogamba nti amiina omuka ogufuma ogubadde omwenyenyi ogenda okusika bwoti ng'osika mulokozi weotandika kufuuka kitundu kijja nga bayibuli bwegamba nti omuntu laba mu masiya abeera kitundu ekijja ebyedda nga biweddewo nanyoka akulaga nti aha laba tachanywa njaga, tachakula butayimbwa, tachanywa mwenge, tachanywa bisiyaga, tachakula mwenge, tachakambla, tambla ngoli yanyi, tachambla ngoli zachi, zachi ya uwezo. Kubanga afuse chitonde chija, moyo umulokozi. Huli yesu wangeyo, nukai sule mbili, nori mbili, abili murumu, tugene mangu mangu. Bili abili murumu, uli za mnangi. Zindaga babu njebo gamba, tu ngamba nzi. Awe nako munana bwe zaatuuka okumukomoleramu. Na atumiwe erinnya lye Isa. Liwe, eryayogerwa malayika, nga tannaba kuba mu lubuto. Mayanja nawo olimbo oyongeddemu bwongo. Gamba bwe bwegambye. Naawe akuliza ddala kituufu. Atuddiremu tulabe. Nze mbadde nkibuusabuusa, ate ndowooza naawe, kadde mu kabanoge. Kesula bbiri, nyabiri mu lumu. Soma. Awe nako munana bwe zaatuuka ez'okumukomoleramu n'atumiwa erinnya lye Isa liri eryayogerwa malayika nga tannaba kuba mu lubuto. Wulira lwaki munana Mukama yatonda ensi n'eggulu ennaku mukaaga olw'omusanvu n'awumula eyo ssabbiiti eri mu mateeka ndowooza ogenda nange. Yeye mateka. Tebam abayudaya abana basa tebamenya sabiti yu makuru gayo. Wechi. Kubanga ate wanga mumateka mumini mtotanga. Yeye basa ngangama yanja. Nga ine chindu cha kuzi nga bamuta. Olame nsongeyo. Ma tukuzambu nakula sabiti. Ate mbiyo nunye. Amakuru gacho chiechi. Nagana nao chibikuliwe. Yes. Nagana nao chibikuliwe. Enako umunena. Chari chitegeza. Nti Yokana. Yagamba wali nti mukomao amateka ni banabbi abalagula mukomao isatandika mukama afa gama nti muje jindi okana kanu mangu muje jindi ni abakoye era abazitoberendwa huya mukama afa sabiti ye mukama wa sabiti ne ino kusaka kati wacha yu abagamba sabiti patukuza nina kwa sabiti nina kuzo uchukua musimuno Nisemu wichikulimu, wichikwase wagunuwa, onfukuza achi chosu kutukuza. Onumanja wichi, yekulaga ngo tukuzidwa, onakuwa uwa sabiti. Ogogo nagona butamanya. Bakwa ata, mchia wandikuwa mirimu, mbaga nungade, mbababu wangu kawajo. Teba manya kore mirimu mkama fuisa masiye, buyareta. Raba, ilaba, bacha afan nana bali, umusa igwa mtoe, gubele kufunu kubana wafe. Ambo bacha areta, nubu sabiti, ate ngiri enkaru, ate sabiti ige, mwechitu, zisisi za sabiti. Oya ogena nangi sina bya kuwensinza sina sawa jinsinza ndanenda sina kintu kya kuno musimuno wabula mukama wange ali mu mutima gwange ontu obatukuze mu mazima kubanga kigambo kyo ge mazima natukuziwa na kigambo so sina runaku ili agambe mutukuze runaku la sabiri kyali nga kitegeeza nti abana gabatambule mu tuki vubu okutusa omulokozi walija ni muyaja tebamutegera noze ekyo kitegeende so mu mangu okana Sulemu ni wakumi na lumu. Yangu wako. Nia yukana Sulemu. Nini ni kumi na lumu. Agamba atia. Yaja mumatuwarege. Na yabali mumatuwarege teba musembeza. Ya. Na yabu naba musembeza. Yabawu buyinza. Okufuka bana bakatonda. Abatuwarege nabali wa. Bifa wansi ya mafaisayo. Banamfusi. Yabu greko sulanamba jitugia okusoma. Benaba nzizo unako ulala. Ya sulanamba ya ugea kubantu wavo. Tebamu tegera ababe wala bamu tegera byaina obachi banaku na bamu wanga ba tegera mukamwe fune bamugoberya mu mazima nagalisho kitegere umuga bampuliza
chiche chende sa mwiliju kutivi eno. Nuhi echi, saga si kubanti nunya chiti wanida. Nunya chintu mkama chate se kumutuma kwangi. Uwezi kubanga igenda kufuwao. Nini nakuwa chi, evitwe munezo kumira kuhusi kunubi ona yona. Obabi chita vigenda kufuwao. Evisi ya gati vigenda kufuwao, entao tezi genda kufuwao. Banu banjaga kufuga, ndabela ntebe, banu bachi, banu. Obobone nyingu, nyingu na umi lukuchai sa munu tukubanga. Hayamba do ugoi wajiru, unu kuzocha, nifana techisoboka. Munaanza ni chifuche webe mpola mpola. Aulize dogo ziyamu kama fu. Aulie chigambo change. Na kinzo yantu na anora mbuta guwao. Tali jami misango. Yeah? Tali jami misango. Uwila. Adam Goleza. Walanga avude mkufa. Mpela HIV. Uyo mora mbuta guwao. Uyo mada mpuliza. Mugana uunga sinia wa kufuwao. Urali unu. Mkulaga mkulaze Isa Masia yemurokozi. Yavwa mguru. Mweli nyali yavwa mguru. Nguzo kena nangi. Niku msaraba kuhari. Wendiko mawo kusandi jamu kama nga amese zao. Nenda kuwa lagano msaraba nguwa lagi. Chinga ama chichinga nko mekeleza. Tata ni mama. Yangu wakumango kwenye nya. Nisi agenda. Nguwa naku nguwa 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 naku. Chumija ulijo. Uye nguwa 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 Tato wanga ampuliza. Echendiri te kugamba. Kulaga bintu mwesienu. Mugaga mwesienu. Mutoka. Atuja kufune mutoka. Yango chimebi ama gero. Boma yumebi ama gero. Yangwe. Kama fakwati ababila likolebi ama gero. Nuhuvonero. Okuchia miyaba hundi. Obanga chiyinzika. Na obanga yumi hundi. Oyeje kuchia mwe ungolimi. Ndoka yume ungo kiza mkama fu Isa Masia. Vye kubo. Vye mazima. Bevulamu. Tuhila gina kula mkama katuna wafe. Okuja kunga ise mrinye ilio. Mweba yenye kumpuliza, nsa mganda wangampuliza, mpuya ngaha, mkwa gala nyongwe, nda gala muntu, saga yorina, nze mkwa gala muntu, elango ya gala kumanyo gwenja gala, vena mchigo unavi, mbwa mkuna banga wefukaka amazi, amazi, nange ngani mchigo, uru gwenja gala, batu mkama mwefunda, amazi gaga amanti, buntu wena kutonda, buntu wena kutonda, mgogeli wako buotyo, elango ya nesa unemi nende. Mweba niyo kumpuliza anga. Zeka suwabili umuzi wenye ya Isa Masia. Akuaga zora mwota guwao. Mweli nyali ya Isa Masia. Umurokozi wafe. Mweba. Omwami Christopher Beswe lika swabuli ngaye mubulizi wenjiri ya Isa Masia erango onomuwa magezero mkulembeze gwanga abika nena kunyinji mwarawe yafide mudwalire mulago ovanlo kutunka nechirade chomutima na mugwe abikiro mkulembeze gwanga yuri kakuta Museveni ne mucharawe Janet Kataha Museveni abaka ba parliament abaiba magezi bonedi president basente bibas district abagoberezi ba Isa Masia mu Uganda nebweru wayo banadini mwena wamuna buli muntu sechinomu okuzika kuja ku ku Sunday ngalumwe gwe 10 omwaka 2023 ku kyalobo bago mu district ya Mutumba usawa 10 ezole gulo awulide tegeza akabalala okumanya bisingawo kubira kaswabuli Simeon Owen ku simu 0703 18 23 7. Okuja kwa fabana babantu tuletera katondo kwejusa mwe abono nyi mchoke mwene nye Mariama tabakabazi kiliza luno muliro kweguli yako omuntu yale kubutonde bwe natandika kufana nesoro na kore bikore bitasana ebinyiza katundo mulamu mwe abono nyi mushuke mwene nye Mariama tabakabazi kiliza luno muliro kweguli yako ebikolwa byamwe bitasana bituse wakatonda mugulu era kyovola baisi yaffe yona efuse ekitagasa mwe abono nyi mucyuke
nenye Maria matabaga bazikiriza no muliro kweguria ka lelo galuwagidwa. Soft Care Petal Care has a floating design that perfectly fits. It reduces